Dream Goals Consult Limited. Mukwano gwange tusangibwa Kawempe okulinaana na ofiisi za NIRA. Tutunda ttaka ate lya byapa byokka. Tuli ku 0700 34 10 31 ne 0757 62 92 95. Wuliriza, tutunda ttaka era abantu bangi babadde baagala twagala ettaka bukadde 7, bukadde 8. Kati twaleese enteekateeka kampeyini gye twatuumye Nange Nsobola, eri buli muntu yenna awulira ng'oyagala okwefunira ettaka. Katugambe oyinza okuba nga osobola bizinesi yo, osobola okusevinga 50,000, oli wa bodaboda, olina omudaala mu katale, otunga kyalaani, oyokya kasooli, okuba capati, oli kadaama, ng'osobola okufuna 50,000. Wandiika essimu eyo, togaweereza, wandiika essimu 0700 34 10 31 ne 0757 62 92 95. Ojje ku WhatsApp owandiikemu ekigambo Nange Nsobola, tukuteeke mu gurupu awali abantu betugenda okutambula nabo bwe batyo. Kampeyini ya Nange Nsobola ekola etya? Bwe tunakuteeka mu gurupu tugenda kukubuulira ebintu bwe tubikola. Naye wuliriza, twagala abantu 5,000 mu kampeyini eno, abantu 5,000. Naye tusoose okwagalako abantu 2,000 abagenda okukola nga modo bannaabwe kwe banaalabira. Abantu 2,000 twagala we bituukira mu gw'ekkumi gy'emyezi 5 okuva kati ng'abantu 2 tubakwasizza puloti. We tutuukira Desemba nga tuwezezza waakiri abantu 3. Ate tetugenda balekerera. January, Feb twagala okutandika okubazimbira amayumba, ntegeeza next year. Kati twagala we tutuukira next year mu gw'omukaaga, June next year, nga abantu waakiri 100 tumbakwasizza amayumba gaabwe mu nteekateeka eno eya Naawe Osobola. Kitegeeza nti osobola okuyingira mu nteekateeka eno okuva kati okutuuka awo gigenda kuba emyezi 6 mulambirira. Lwaki tojja n'okyetabamu? Kyangu nnyo, jangu tukuteeke mu gurupu otegeere we tugenda obikola. Essimu eri 0700 34 10 31 ne 0757 62 92 95. Kati abantu badde babuuza, naye gye mutwala ludda wa? Wano we tuli bayitawo Monde, Busunju, Sekanyonyi, gombola ye Sekanyonyi. Naye tunuulira kyetwogerako nti emmwanyi ng'eno, omanyi KPJ tetusenda ttaka. Kati twagala bw'osangamu emmwanyi otandikirewo amagoba. Lutunuulire emmwanyi bwefaanana, okitegedde? Tunuulire emmwanyi bwefaanana, muwogo mwali, ebitooki, ensuku, nti bw'ojja wano otandikira mu magoba. Laba ekitooki, otandikira mu magoba. Essimu eri 0700 34 10 31, giwandiike ojje ku WhatsApp ogambe nti wandikamu ekigambo Nange Nsobola. Tusangibwa Kawempe okulinaana ofiisi za NIRA. Tutunda ttaka lya byapa byokka. Wano jangu tukuwe 50 ku 100. Wano nno by the way tubadde tugenda kutundawo ssente nnyingi nnyo, obukadde 7. Naye bw'onojja mu gurupu ojja kwewuunya ng'obukadde nga 2 tubutemye, oba akakadde nga 1 tukatemye. Tewali bakikola. Teri real estate company mu Uganda etunda ttaka mu ngeri gye tulitundamu. Ffe tusinga okutunda ettaka ly'ebyapa ku ssente ezisinga okuba entono mu ngeri esinga okuba ennyangu. Twaleeta enkola nti tutunda ettaka lya bukadde 2, abantu ne beewuunya ng'osasula 50,000 ne tukuwa emyezi 4. Si byangu, naye tubikola. Neighborhood yo nnungi ddala nga bw'ogiraba. Wano waliwo essomero, waliwo eddwaliro, health center 3. Neighborhood ya mulembe nnyo, abantu bazimbye. Kwegamba ekifo kirungi nnyo ky'osobola okubeeramu, ge mazima.